leero tulina omusomo ogulabika nti gwali gusigalidde emabega gwenjagadde tusooke tumalirize tulyoke tudde mu ngeri ki gye tugenda okunoonyaamu Laylatul Qadri, kubanga buli w'oginoonya Laylatul Qadri ng'ekintu kino tokimanyi oyinza okugwa mu nsobi n'obeera nti eyandibadde afuna ebirungi obeera mu kwejjusa waliyadhu billah. Kiki ekyo? Njagadde twejjukanye ebintu ebisiibulula omusiibi, kubanga Laylatul Qadri enyuma nnyo ng'emisana otereezezaawo ebbanja ly'okusiiba n'obeera nga okusiiba tokoledde mu nsobi, naye tugenda biyita mu bufunze twogere ne ku bulombolombo ki obubeerawo ebintu eby'okusiibulula omuntu. Ebintu ebisiibulula omusiibi biri 7, ate obulombolombo obulina okutuukirira ebintu ebyo bisiibulule omusiibi buli 3. Tugenda kutandikira ku bintu ebisiibulula omusiibi 7, naye nga asulu yaabyo oba ensibuko yaabyo ye aya ya Allah subhanahu wa ta'ala eri mu suratul Baqara aya 187. Allah subhanahu wa ta'ala ng'agamba nti uhilla lakum laylata siyami arrafathu ila nisaikum, nti ebiro bya Ramadani mukkirizibwa okubeera ne bakyala bammwe. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, bakyala bammwe byambalo byammwe nammwe muli byambalo byabwe. Teri muntu ayinza kugaana kwambala kyambalo kyo oba kozesa ekyambalo kyo mu kiseera kyonna ky'oba oyagadde. Allah subhanahu wa ta'ala agamba alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum, nti Katonda yamanya nti mwalinga mwekumpanya, mwalinga mugezaako okubeera nti mukola ekintu Allah kye yali abagaanye. Allah subhanahu wa ta'ala ne mwenenya n'abasonyiwa, nakkiriza okwenenya kwammwe n'okusonyiibwa ne mbeera mu basonyiibwa. Kyali ki ekyo? Allah subhanahu wa ta'ala ng'abavulizi wa Qur'ani bwe batunnyonnyola nti kyali ku ntandikwa ya Ramadani nga tekikkirizibwa muntu kubeera na mukyala w'ekiro mu Ramadani, naye Allah subhanahu wa ta'ala oluvannyuma lw'okulaba embeera eyo nga bw'agyogeddeko, baswahaba abamu baagezangako okukuta, abamu baagwanga mu nsobi ekiro mu Ramadani. Allah subhanahu wa ta'ala n'asaasira n'akyusaamu ku nnamula n'agamba mu aya eno nti fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Okuva olwaleero ekintu ky'okubeera n'omukyala kiziizibwa misana, n'okulya n'okunywa biziizibwa misana. Allah n'agamba nti fal'ana bashiruhunna, nti okuva n'olwaleero mukkirizibwa okubeera ne bakyala bammwe ekiro, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, mubeere nga munoonya ebirungi Allah bye yabawandiikiramu ekyo. Abamanyi bye bavvuunula ne bagamba nti alwalad, Allah yali ategeeza baana, nti mubeere n'omulamwa musobole okubeera ne bakyala bammwe ne munoonya ebirungi nabyo okubeera nti mufuna ezzadde. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wakulu washrabu. Ekisooka mu aya eno atukkiriza okubeera n'abakyala n'agamba nti wakulu washrabu, n'okulya mulye n'okunywa munywe, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajiri, enzivuunula ennyangu nti paka emmambya bw'ebeera nti esaze. Thumma atimu siyama ila layl, eyo entandikwa y'okusiiba, ebyo ebintu ebisatu temubisemberera. Thumma atimu siyama ila layl, okuva emmambya bw'esala paka kiro mubeere nti mujjuza okusiiba kwammwe. Agamba nti wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, wadde abakkiriza okubeera n'abakyala naye abagamba nti ate temubeera nabo, temubanywegera, temubeera nabo mu nsonga ezo. Okunywegera kwe yali ategeeza nga kusukka okwa bulijjo. Wala tubashiruhunna okusinziira ku kuvunula kw'abamanyi, tembeera ne bakyala bammwe, wa antum aakifuna fil masajid, nga muli mu itikaafu mu mizikiti. Tilka hududullahi fala taqrabuha,
obwo ezo nsalosalo za Allah subhanahu wa ta'ala byalagidde mu bikole byaganye temubisemberera. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun, bwatyo Allah bwanyonyola abantu abaddube n'abanyonyola amateeka ge, abamutya ne babeera nga bajjamu okutya Allah subhanahu wa ta'ala n'okumusinza nga bategeera bulungi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatwongera omu aya eyo tujjeemu ebintu bisatu ebisiibulula Allah byatuganye ng'emmambi esaze, mulimu okubeera n'abakyala, mulimu okulya, mulimu n'okunywa. Hadithi za Nabbi sallallahu alaihi wasallama nazo ne zitunyonnyola ebirala ebina, ne tumaliriza nga tugamba nti ebisiibulula omuntu 27. Ekisooka aljima, Allah kye yatandisa mu aya ye musajja kubeera n'omukyala we, era ekyo kye kisinga obunene mu byonna ebisiibulula omwana Adamu nga yasiibye. Kabe nga yasiibye Ramadaani oba yasiibye okusiiba okwa sunna, obeera ne mukyala emisana okusiibako kuba kwonoonese, naye ate enjawulo bwe kubeera nga kubadde kwa sunna, olwo tolina kuliwa wabula okujjako nga kubadde kwa farada ng'okwa Ramadaani oba okuli wajibu okukakatako nga okwa kafaara okw'omutango nga batugenda okunnyonnyola mu maaso awo, oba okw'okweyama nga weeyama okusiiba olunaku. Okw'okukakata bw'obeera nga okikoleddemu okusiibako kubeera kufa ne kikakatako kubeera nti oliwa, naye ate mu Ramadaani kyo kiriko ekibonerezo ekinene nga bwe tugenda okubeera tukinnyonnyola mu hadithi. Okubeera n'omukyala tugambye nti kyekisiibulula ekisooka mu nsonga okubeera naye mu nsonga z'obufumbo emisana, era ekibonerezo kyakyo mu bunene bwakyo kirina ebintu bisatu. Ekisooka etku raqabati mu'mina, okakasibwako okuta omuddu omukkiriza. Ekyokubiri, bw'obanga ddala tolina busobozi bumuta, oyinza okuba nga tolina ssente zimugula oba okuba nga ozirina naye tolina gy'omujja, fasiyaamu shahraini mutataabi'ain, osiiba emyezi 2 egiddiriŋŋanye nga toyosezzaamu lunaku na lumu okuggyako ng'olina ekisonyiisa. Naye bw'oyosaamu olunaku nga tolina kisonyiisa, oddayo ku 0. Kakati ebisonyiisa mu shariya ng'okubeera nti olwadde, ng'okuba nga olunaku lwa Idi lukutte, oba Idi ya Adha, Allah Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba okusiiba ku nnaku za Idi, oba obadde ofunye safaari nga si yakigendererwa kyakutulamu kusiiba ng'olina okutambula safaari, ate n'obeera ng'ofunamu obuzibu nga bwetaagisa okusiibulukuka, oba omukyala n'agenda mu nsonga, bw'oba n'ekisonyiisa awo ennaku oba tozikutuddeemu okuliraanagana kwazo. Bw'oba obadde wakasiiba nnaku 4, kakati bw'oba ofunye ekisonyiisa n'olya lw'oddamu okusiiba, tubala nti 41. Naye bw'obeera nga osazizzaamu awatali kisonyiisa mu shariya, awo zonna zifa, wadde obadde osiibyeko 5 n'oddayo ku 1 paka ate era osiibe ennaku 6. Bw'obanga n'ekyo tokisobola, si lwa butaagala, wabula ng'oli mulwadde tolina busobozi busiiba myezi 2 giddiriŋŋana, fa it'aamu 60 miskiina, kikakatako okuliisa bamasikiini 6. Obujulizi hadithi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam, omusajja yajja eri Nabbi sallallahu alaihi wasallama, hadithi erimu sahihi Muslim. Bwe yajja eri Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agamba Nabbi, halaktu, nze gw'olaba namaze dda okuzikirira, nzikiridde. Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amugamba, ate okoze eki? N'amugamba, neebase ne mukyala wange emisana mu kisiibo. Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amugamba nti, osobola okuta omuddu? N'amugamba, la ya Rasulallah, sisobola. N'amugamba, ate okusiiba emyezi 2? N'agamba, nakyo sikisobola.
n'amugamba ate okuliisa bamasikini nkaaga, n'amugamba mubaka wa Katonda nze mwava asinga. Nabbi sallallahu alaihi wasallam amagezi ne gamwesiba n'atuula n'asirika. Abaali awo Allah subhanahu wa ta'ala n'aleeta omuddu yali aleese saddaaka ng'aleese ekisero ky'entende n'akiwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Nabbi n'amwenya n'asanyuka n'agamba aina saa'iru, aliwo yabadde abuuza. Omusajja n'agamba nzuuno wano. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amukwasa ekisero n'amugamba nti kiikyo, genda oliise bamasikini. Omusajja n'amugamba ya Rasulallah, noonye masikini ansinga obwavu? N'amugamba nti sitaliyo omuntu asinga bwavu mu Madiina mwonna. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amukkiriza n'aseka alayhi salatu wassalaamu, n'amwenya n'amugamba nti kale giriise abantu bo. Ekyokuba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamugamba giriise abantu be ate nga yakola ensobi, ekyo kiraga kusaasira kwa Busiraamu n'okunyweza principles ennyingi eziri mu ddiini. Allah subhanahu wa ta'ala mwatulagira nti atwagaliza bwangu so si buzibu. Eddiini teyajja kubeera nti nno etukalubiriza obulamu. Naye omuntu akoze ekikolwa ekyo, tugambye nti ebisibulula bino omusanvu birimu obulombolombo bwe tugenda okwogerako ku nkomerero, naye buli kimu tujja kitunulira mu ngeri ya njawulo. Waliwo obulombolombo bwe kikwatako, waliwo bwe kitakwatako, ate waliwo abamanyi, ekirimu enjawukana z'abamanyi okusinziira ku kiki ky'oba okoze gwasiibulukuse. Ekyokubiri mu bisiibulula, inzaalul mani biikhtiyari bitakbiri au lamsi au istimna, ye muntu okubeera nti nno yejjamu amazzi ag'ekikulu agazaala mu bugenderevu, ng'okola masturbation oba okutunuulira omukyala mu bugenderevu oba kutunuulira bifaananyi oba okola embeera yonna mu bugenderevu eyinza okubeera nti ereeta obwagazi, amazzi ago ne gamuvaamu. Lwaki? Kubanga aba amenyeewo Allah subhanahu wa ta'ala ekitendo kye yateeka ku basiibi. Allah bwe yali awaana abasiibi n'agamba nti as-sawmu li wa ana ajizi bihi, okusiiba kwange era nze nkwesasulira. Yagamba nti no yada'u ta'amahu wa sharabahu min ajli, yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, nti omusiibi tolaba bw'aleka emmere ye n'aleka ebyokunywa bye n'aleka ebyokwagalwa kw'omutima ku lwange. Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera ng'ateerawo omusiibi empeera ennene. Kale oyo ye aba akoze shahawa, aleese mu bugenderevu okwejjamu amazzi, kibeera nti okusiiba kwe kikutta. Naye enjawulo wakati w'ekyo n'ekisoose, wadde nga bina ebifaanaganiramu, nti ono avuddemu amazzi ate oli yeebase na mukyala. Eyeebase n'omukyala tugambye nti olunaku olwo lwakikoleddemu akakasibwako okulusiiba talya. Kyekibonerezo ekisooka. Ekibonerezo ekyokubiri akakasibwako okululiwa nga Ramadaani awedde. Ekibonerezo ekyokusatu gwe mutango gwe twogedde, okuta omuddu oba okusiba emyezi ebiri egiddiriŋŋana oba okuliisa bamasikini nkaaga. Naye ono owookubiri eyejjeemu amazzi, oyo kusiiba kwe kwokka kwe kufa, era ekibonerezo kye kyakubeera nti olunaku olwo talya, asigala alusiibye. Naye oluvannyuma lwa Ramadaani akakasibwako okululiwa kyokka, takakasibwako kubeera nti akola ekibonerezo kiri kye twogedde eky'omutango. Naye singa omusajja akwata ku mukyala we oba okumunywegera, wadde tekiri recommendable nga yasiibye okusinziira ku bunafu bw'abantu n'obukkiriza bwabwe, ne bw'abeera ng'akikoze ekyo kyo tekisiibulula ebbanga ly'amala nga takikoze kuva mu mazzi. Obujulizi hadithi ya Abi Salama, isooka hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, atunyumiza n'agamba nti kana yuqabbilu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa saim wa yubashiru wa huwa saim walakinahu kana amlakakum li irbihi,
nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yanywegeranga bakyala be, nabbi sallallahu alaihi wasallama yakiisinganga bakyala be era yabakwatangako ng'asiibye. Naye Aisha n'atuwooninga abalina obunafu nga okukwata ku mukyala oba okumunywegera nga kiyinza okukusussaawo n'ofuna ekimu ku bibiri, either okuba nti ovaamu amazzi obeere nti olunaku lwo lufudde, oba okuba nti ogenda n'owebaka n'omukyala n'obeera ng'olunaku lufudde ate nga olina n'okuwa omutango guli omunene gwe twogeddeko. Nabbi Aisha kyava atugamba nti ye nabbi yali yeyinako control. Kati naawe tokkirizibwa kikola okuggyako nga okakasa nti tekisobola kukozesa nsobi emu ku bbiri ze twogeddeko. Ekyokubiri, hadithi ey'okubiri, Umar bin Abi Salama atunyumiza nti nabuuza nabbi sallallahu alaihi wasallam ne mugamba nti ayuqabbilu swaimu, omuntu eyasiibye akkirizibwa okubeera nti anywegera omukyala? Agamba nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba buuza maamawo Ummu Salama. Ummu Salama bw'abuuza Ummu Salama yali mukyala wa nabbi sallallahu alaihi wasallam gwe yawasa oluvannyuma lw'okuva ewa Abi Salama. Kati Salama yalina kati ono Umar bin Abi Salama yali yajja ne maama we. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti buuza Ummu Salama, n'amubuuza. Ummu Salama n'amugamba anna nabbi sallallahu alaihi wasallam kana yasna'u dhalika, nabbi yakikolanga ekyokunywegera omukyala nga asiibye, nesso si okunywegera okusukka ekkomo okuyinza okutuusa ku nsobi eri gye twogedde ey'okubeera nti ovaamu amazzi oba okubeera nti nno okola ekikolwa kiri ekyokwebaka n'omukyala. Era agamba ama wallahi, nabbi n'amugamba nti naye nze inni la atqaakum wa akhshaakum lahu, nze mbasinga okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Abamanyi ne bakijjamu ebintu bibiri. Nabbi okubeera nti nno ayanukula nti yali anywegera abakyala be ng'asiibye, ate n'agamba nti nze mbasinga okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Ne bagamba ekisooka kwe kubeera nti yasiibye, kati okufeesafeesa kwe mu nnyindo tolina kukuyitiriza kubanga amazzi gayinza okuyitira ne gagenda munda. Kakati nabbi okugaana okufeesafeesa okuyitiridde mu nnyindo ku muntu afuna wuzu nga yasiibye tekyali lwakuba nti kyo kyennyini kiri haraamu, wabula lwakuba nti kiyinza okuvaamu ekikyamu n'obeera nti nno oyingiza amazzi munda. Ekyokulabirako ekyokubiri ye Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nti yatugaana okuvuma ab'enzikiriza endala, okuvuma bye basinza olw'okutya nti bayinza okuvuma Allah subhanahu wa ta'ala. Okuvuma Allah subhanahu wa ta'ala kiri haraamu, naye okuvuma ebisanamu abantu bali abo bye baali basinza tekiri haraamu. Naye kikifuula haraamu kwe kubeera nti nno kiyinza okuvaako gw'ovumye n'avuma mu Katonda ate nga okuvuma Katonda kiri haraamu. Allah kyava agamba nti la tasubbu alladhina yad'una min dunillah, temuvuma abo abasinza ebitali Katonda, oba temuvuma ebyo bye basinza ebitali Katonda. Fayasubbu llaha aduwan bighayri ilm, ababisinza ne babeera nga bavuma mu Katonda olw'okwagala okwesasuza n'obutamanya. Naye omuntu singa aba avuddemu amazzi ng'alowoozezza bulowooza oba nga abadde yeebase neerooterera, oyo talina musango gwonna, okusiiba kwe kubeera kutuufu kubanga si yakikoze ate takikoze mu bugenderevu, nebabeera nga kubadde kulowooza bulowooza kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba inna allaha tajawaza an ummati, Allah yasonyiwa abantu b'ekibiina kyange ma haddathat bihi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam, ebintu byonna bye balowoozaako okukola nga bikyamu n'obeeraawo ng'omwoyo gwo gwagala okola ekikyamu n'okirowoozaako. Nabbi agamba nti Katonda yakitusonyiwa ma lam tafal aw tatahaddath aw tatakallam, ebbanga ly'omala nga tokikoze oba tokyogeddeeko. Naye bw'oyogera kakati olwo ovunaanibwa lwa kubeera nti olulimi lwo lukozesezza okwogera ekikyamu. Ekyo ekyokubiri mu bisiibulula omuntu. Ekyokusatu mu bisiibulula omuntu al aklu wa shurb, kwe kulya oba okunywa. Obujulizi aya eri yennyini gye twayogedde, Allah ng'agamba nti okuva emmambya bwesala mu makulu ga aya paka ekiro we kitandika okkirizibwa okulya n'okunywa.
nakino okubeera n'abakyala amakulu nti bwe mubeera nga temukkirizibwa kulya na kunywa na kubeera n'abakyala okuva emmambya bwesala paka enjuba weegwa kati kitegeeza bw'obikola byonna bibeera bisiibulula aya bwetyo bweraga. Era olina okwewala ekintu kyonna ekiyinza okuyingira mu kamwa ne kituuka munda nga kisobola okubeera nti kikusiibulula. Naye okubeera nti owunyiriza akawoowo, omukyala ayinza okufumba oba omuntu yenna kaabe mwami n'afumba akawoowo ne kayitirira n'awulira nga kayingidde munda kamuyingidde kamuyise mu nnyindo, ekyo tekisiibulula. Ne bwe kubeera kukomba kumva, omusajja afumba oba omukyala afumba n'ayagala okulaba omunnyu n'akombako naye nga tamize, asobola okukombako n'amala n'anyimunguza mu kamwa n'awanda, era okusiiba kwe kubeera tekwonooneka kubanga talina kyayingizza munda. Tesiti okuba nti egenze ku lulimi oba omuntu okuba nti nno okutte ku kintu n'owulira ng'ekikuyingidde mu bwongo oba munda, ekyo tekibeera tekisiibulula kubanga kintu tekiyingidde kuyita mu bifo ebimanyiddwa nti biyisibwamu emmere oba ekyokulya nga ennyindo oba akamwa oba empiira eziba zikonekitingibwa ne zituuka munda omuntu wabeera nti naaliira. Ekyo kyekyokusatu mu bisiibulula omuntu, naye nakyo tekirina kibonerezo kirala okuggyako okuba nti olunaku lw'olidde bw'oba olidde bw'oba tolina kisonyiise oba mwonoonefu. Era bw'oba olidde ekibonerezo kyokka kyakubeera nti nno obanjibwa oba n'ebbanja ery'okuliwa ng'ekisiibo kiwedde olunaku lwalya. Ekyokuna mu bisiibulula maakaana bimaana al akili wa shurubi, ebintu ebirala nga biri mu makulu g'okulya n'okunywa naye nga si kulya kwennyini oba kunywa kwennyini, nga empiso ezzaamu omusaayi, omuntu talina musaayi ne bamukuba empiso, empiso eyo tekuba kulya na kunywa naye ezzaamu ekola amakulu g'okulya n'okunywa eyesiibulula. Oba empiso gye beekuba gye bayinza okukuba omuntu eya vitamiini, batera zikuba abalwadde oba gulukosi n'abeera ng'asobola okubeererako ne waba tafunye kyakulya, ezo zombi zibeera nti nno zisiibulula omuntu kubanga ziri mu makulu ga kulya n'okunywa. N'empiso zino eza bulijjo, omuntu alwadde musujja ne bamukuba akayiso oba mulwadde wa sukaali ng'asobola okusiiba naye abamu bagamba nti tasobola kwekuba mpiso nga tannalya, naye wabeera nga asobola okwekuba empiso nga talidde, akakayiso aka sukaali kaba tekasiibulula. N'empiso endala ez'obulwadde obulala nga mpiso za bulijjo ne babeera nga bagikukubye ebeera tekusiibulula. Ekyokutaano mu bisiibulula, naye nga era ekyo nakyo tugamba bw'obanga okikoze era kisiibulula busiibuluzi naye tekiriiko kibonerezo kiri kye twayogedde ku muntu eyeebase n'omukyala emisana. Ekyokutaano ikhiraaju ddami bilhijaama, ye muntu okubeera nti nno afulumya omusaayi n'okubeera nti yeerumika. Okulumika kutera okukolebwa okujja omusaayi omukyafu mu mutwe, oluusi eri abo ababeera balumwalumwa ennyo omutwe. Kyateranga okukolebwa mu ngeri y'okuteeka ekintu ku mutwe oluvannyuma lw'okusala ekitundu ku mutwe ne kisikibwa omusaayi ogwo okuvaamu. Kakati omuntu agibbwamu omusaayi abeera kibeera mu bintu ebibeera nti bimunafuya omubiri, ate obusiraamu tebwagala kubeera nti omuntu yeeteeka mu mbeera esobola okumuleetera obuzibu. Mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kyava agamba nti aftara alhajimu walmahjum, omuntu alumika ne gwe balumika bombi baba basiibulukuse. Ne tugamba nti kati ono gwe balumika tutegedde lwaki aba asiibulukuse, kubanga akoze ekintu ekiyinza okumukendeeza amaanyi n'omunafuya okusinga obutumuleetera obuzibu, abeera asiibulukuse. Naye abamanyi ne bagamba nti ate ono yamulumise ye abeera atya nga asiibulukuse. Abamanyi abamu ne bagamba nti
kyali Nabbi sallallahu alaihi wasallama embeera gye baalumikangamu yakuteeka mumwa ku kintu kino ekisika omusaayi ye n'asika ng'omusaayi kyalinga kisoboka bulungi okubuka obulago naye ne gumuyingira n'abeera ng'asiibulukuse. Abamanyi abamu ne bagamba nti nedda omuntu ne wabanga ekyakyewaze n'ekyali embeera abantu abo gye batera okukola abalumika nti batera ennyo okubeera nti bakola olugambo. Kakati ne bakireeta ne bakiyunga ku aya Allah subhanahu wa ta'ala ng'agamba wala yaghtab ba'dukum ba'da, temugezangako ne mugeya bannammwe. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayita, omuntu ageya oyagala okulya ennyama ya munno ng'afudde, fakarihtumuhu, nga bwe mutamwa okubayita abasezi, nga bwe mutamwa okulya ennyama y'abafu, fakarihtumuhu, bwe muti mulina okutamwa okubeera nti ogeya. Naye enjawulo abamanyi abamu bannyonnyola ne bagamba nti kino kiri maanawi, kiri makulu g'okulya omuntu naye si kulya kwennyini kw'ogamba nti yageeza n'asibulukuka, wabula okugeya kusigala nti ofuna ezambi ly'okuba nti ogeyeza omuntu ono gw'ogeyeza, era kijja kubeera ku byayinza okukubanja ku lunaku lw'enkomerero Allah bw'oba teweenenyeza Allah kusonyiwa, naye tekiri bino ebisiibulula bitwogerako mu makulu g'okusiibulukuka. Naye omuntu bw'abeera nti talina kyakola okujjako okubeera nti nno akola ekyo embeera akikola okwerumika n'abeera nti asibulukuse, taba na musango, omutwe gumuluma nnyo talina kyakola, abagezezaako empeke tebikola nga alina kumulumika. Tetugamba nti n'okulumika nga wasiibye kiri haraamu bw'obeera nga kyekijja okuwonya omutwe, okikola naye nomanya nti olunaku lufudde ojja kuliwa ng'omwezi gwa Ramadhaani guwedde. Naye omuntu bw'abeera nga yeerumise kuno kwa nnyindo, omuntu abadde ali awo omusaayi ne gufuluma, okwo tekusiibulula, oba okubeera nti nno afuje ekiwundu nga kyonna n'avaamu omusaayi, ekyo nakyo kibeera nga tekimusiibulula. Oba omukuba empiso, bayinza okukuba empiso n'olaba omusaayi, ekyo tekiri mu bisiibulula kubanga tekiri mu makulu gakwerumika Nabbi sallallahu alaihi wasallam kwe yagaana omusiibi. Ekyomukaaga mu bisiibulula attaqayyu amdan, kwe kugenderera okusesema, ng'omuntu n'agamba nti ampulira olubuto lunzimbye nayeegoga aseseme, oba n'afuna ekintu n'akiwunyamu kyamanyi mukijjamu kyankalanya emmeeme aseseme, okusiiba kwe kuba olunaku olwo aba asiibulukuse. Naye omuntu abeera nti hadithi Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba man dhara'ahu alqay'u falaysa alayhi qada wa man istaqa'a amdan falyaqdi, omuntu okusesema gw'okujjira nga tagenderedde talina kuliwa, olunaku lwe luba lutuufu. Naye omuntu eyeegoga n'asesema mu mbeera yonna okusiiba kwe kuba kufu. Naye omuntu singa kuba kumujjidde buzzi, tugambye nti aba tasiibulukuka, oba okuba nti ye alina kyawunyizaako nga tagenderedde emmeeme n'ekyankalana n'abeera nti asesema, nakyo kibeera nti nno tekimusiibulula kubanga tavuddeeko nsonga kubeera nti asesema. Naye omuntu bw'abeera nti awulira emmeeme mutabusa oba olubuto lumuzimbye ate talina kubeera nti aziba okusesema mbw'atya okusiibulukuka, sesema kubanga kiyinza kukosa onaabeera nga osibye okusesema, era okwo okusesema kuba tekwonona kusiibako. Ekisembayo obisiibulula omusiibi gwe musaayi gw'ekikyala ogw'omwezi oba okuvaamu omusaayi gw'okuzaala. Omukyala yenna avaamu omusaayi guno ogwa buli mwezi oba ogw'okuzaala, oyo ye okusiiba kwe kuba kufu, aliwa oluvannyuma. Obujulizi hadithi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam Aisha agamba alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, omukyala temukimanyi nti bw'aba agenze mu nsonga tasaala era tasiiba? Kakati omukyala wonna walabira omusaayi ogwo kagube nga guzze ng'okusiibuluka kuulako eddakiika emu oba sekendi 20 ne gujja naye ng'enjuba tennagwa, olunaku olwo luba lufudde. Talina musango naye olunaku luba lufudde, alina kubeera nti aluliwa oluvannyuma.
naye omukyala singa aba yagadde okusiiba n'atya nti ennaku ze zigenda kujja alwale naye nga ayagala okusiiba, waliwo ababuuza nti akkirizibwa okumira empeke ezigaana omusaayi ogwo okujja oba takkirizibwa. Abamanyi bakyogerako ne bakitunuulira ne bagamba nti waba ayagala kusaala, kusiiba, ayagala bulungi bwa Ramadaani, ayagala kubeera nti asiiba ne banne, kiringa n'owa hijja agenze ne banne mu hijja, bombi bakkirizibwa okubeera nti nno bamira eddagala erikeereya periods ez'ekikyala naye ku conditions bbiri. Condition esooka okubeera nti omusawo amukebera n'akakasa nti eddagala lino bw'olikozesa terijja kukuleetera buzibu mu maaso, naye libeera nga lirina side effect, kijja mukosa oluvannyuma, tetumukkiriza kulikozesa mbu nno asobole okusiba mu Ramadaani wadde nga ajja kukosebwa mu bulamu bwe. Tugamba nti tokkirizibwa. Naye bw'akakasa omusawo, ate omusawo omwesimbu n'agamba nedda lino eddagala, n'amupima n'agamba nti terina buzibu, awakkirizibwa ng'akalombolombo akasooka singa aba atuukiriza n'akookubiri ak'okubeera nti bbaawe amukkiriza. Asaba bbaawe, bwe bakkiriziganya bbaawe n'akkiriza n'omusawo n'amukebera nga ddala tekimukosa, awo kikkirizibwa omukyala okubeera nti amira eddagala erimugaana okubeera nti asiiba, nti agenda mu nsonga z'ekikyala asobole okubeera nti asiiba mu mwezi gwa Ramadaan. Twagambye nti obulombolombo obwo okusiibulula omuntu, ebintu ebyo omusanvu okusiibulula omuntu walina okubaawo obulombolombo busatu. Kakati abamanyi ebisiibulula ebyo ne babyawulamu emiteeko esatu. Ekisiibulula ekisooka, omuteeko ogumu kwe kulwala kw'omukyala ogenda mu nsonga. Ekyo tekiriiko kalombolombo konna, tekiriiko kwagala, tekiriiko kumanya, tekiriiko kikasita agenda mu nsonga aba asiibulukuse. Omuteeko ogwokubiri abamanyi kye baatankana ku bulombolombo kyekyokwebaka n'omukyala, ne bagamba nti eyo taliiko kalombolombo konna aba asiibulukuse, kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallama omusajja oli eyajja n'amugamba, Nabbi talina kye yamubuuza, wategedde wakikoze omanyi oba tomanyi, wakikoze ojjukira oba tojjukira, talina kye yamubuuza. Kati ne bagamba nti oyo ye eyakoze ekikolwa ekyo aba butereevu asiibulukuse. Abamu ne bagamba nti naye asobola okutunulwamu obulombolombo buno obulala bwe bakkiriziganyako nti bwo bubaawo ku bantu abasiibulukuse n'ebisiibulula bino ebirala ebitaano, omuli okulya n'okunywa, omuli ekiri mu makulu g'okulya n'okunywa, omuli okusesema, okugenderera okusesema, omuli okubeera nti nno omuntu omuli okubeera nti omuntu yeekamula amazzi oba ekisembayo, omuli omuntu okubeera nti nno yeerumika. Ne bagamba nti bwe biriko obulombolombo busatu abamanyi babwegattako. Akasooka an yakuuna alima, alina okuba nga yakikoze amanyi nti kisiibulula. Ekyokubiri an yakuuna zaakira, alina okuba nga yakikoze ng'ajjukira, ajjukira nti kisiibulula era ng'ajjukira nti yasiibye. Akalombolombo akookusatu an yakuuna muktaara, okubeera nti yakikoze nga yeeyagalidde amakulu nti takakibwa. Obujulizi akabonero akalombolombo akasooka an yakuuna alima, nti bimusiibulula bw'abeera nga yabikoze amanyi, bw'abeera nga tamanyi tasiibulukuka. Obujulizi Allah subhanahu wa ta'ala agamba rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, nti ayi Allah totuvunaana bwe tubeera nga twerabidde oba nga tukoze ekintu mu butanwa. Rabbana wala tahmil alaina isra kama hamaltahu ala alladhina min qablina, ayi Allah totuteekako buzibu nga bwe wabuteeka ku baatusookawo mu ngeri y'okutulaalikako emirimu ne mu ngeri y'okubeera nti nno tukusinza.
n'agamba nti rabbana wala tuhammil alaina ma la taqata lana bihi, ay Allah totuteekako mu mateeka ebintu bye tutalinaako obusobozi, wa'fu anna tusonyiwe, waghfir lana tusaasire otusonyiwe, obeere nga totuvunaana oba totuteekako kukalubirirwa ku mirimu. Anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirina, gwe katonda waffe, gwe mubeezi waffe, tutaase ku balabe baffe abawakanyi. Kitwagadde mu aya eno nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba qaala qad fa'altu, Allah naddamu n'agamba nti nzikiriza nkikoze. Amakulu nti byonna ebyasabwa mu aya eyo Allah yabituwa, omuli okubeera nti tetuvunaanibwa ebintu bye tukola nga twerabidde, tetuvunaanibwa ebintu bye tukola mu butanwa nga tetumanyi nti nno ebadde ensobi, ne tubeera nti nno tukolamu ensobi. Kakati oyo tugambye alina okuba nga amanyi. Kati okubeera nga tamanyi, kaabenga tamanyi namula ya shariya nti ekintu ekyo kyakoze kisiibulula, abeera tasiibuluguse. Kiringa okulowooza nti kino ekintu tekisiibulula n'akikola, oba okuba nti nno tamanyi nti obudde bw'emmambya, nti emmambya esaze ng'alowooza obudde bukyali kiro. Omuntu oyo bw'aba yembeera mwakoleddemu ekintu ekyo ekisiibulula abeera asonyiibwa. Wadde ng'okumanya tukakasibwako okunoonya okumanya, naye era asonyiibwa. Obujulizi ye hadithi ya Adiyi bin Hatim, sahaba wa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bwe yassa aya eri gye twayogeddeko ng'agamba nti wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajiri, nti mulye munywe paka wuzi enzirugavu bw'enaava mu wuzi enjeru nga mmambya esaze, thumma atimmu siyama ila allayl. Sahaba ye hadithi aya yagitwalira kungulu kwayo, n'akwata ewuzi bbiri enzirugavu n'enjeru n'aziteeka ku piro ye, n'azitunuulira ekiro kyonna nga bw'alya bw'anywa alabe nti nno enjeru enaavaamu enzirugavu oba enzirugavu evaamu enjeru. Bwe yakeera n'ajja eri Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nze ekiro kyonna natunuulidde ewuzi nga tezikyuka, nga bw'endya ngenda okutunula ng'obudde bwakedde dda. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'aseka n'amunya alayhi salatu wassalam n'amugamba Allah si yategeeza, Allah yali ategeeza enzikiza y'ekiro okuvaawo obweru bw'emisana ne bujja. Naye basahaba abamanyi bagamba nabbi bw'atyo bwe yamuwabula, naye teyamugamba nti olunaku luliwe. Kale ne bagamba nti omuntu abadde nga tamanyi oba nga badde nga tamanyi kulamula nti ekintu kisiibulula, bw'aba akikoze kibeera nti nno tekimusiibulula, kiba tekimusiibuludde. Ekyokubiri ye hadithi ya Asma bint Abi Bakri atunyumiza n'agamba nti ku mulembe gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama agamba nti waliwo olunaku aftarna fi ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallama yawma ghaymi thumma tala'at shams, nti twasibulukuka ku mulembe gwa Nabi sallallahu alaihi wasallama olunaku olwali olw'obudde obw'ekikome nga tulowooza nti enjuba egudde ate enjuba n'emala n'evaayo. Naye agamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam teyabalagira kubeera nti olunaku olwo baluliwa, wabula kyatwalibwa nti yali bakikola mu butanwa mu butamanya, kubanga baali balowooza enjuba egudde ng'obudde bwa kikome aye ne bakizuula tegudde. Mpozzi wano abamanyi kye bagamba, bw'obanga obadde olowooza nti enjuba egudde n'olya n'omala n'ogiraba ng'evuddeyo, tokkirizibwa kuddamu kulya, naye kali ke walidde osonyiibwa. Kati awo ogenda mu maaso n'okusiiba, obeera nti nno tovunaanibwa. Era kyekimu nga omuntu okuba nti enjuba emmambya esaze naye nga ggwe obadde olowooza nti nno tennasala. Kakati n'obeera ng'olya onywa oba okwebaka n'omukyala, oyo bagamba nti naye tavunaanibwa kuba yabadde tamanyi, wadde nga kitukakatako naddala mu biseera bino Allah yatuteerawo ebintu ebitwanguyiza
osobola okubeera nti nno gwe tojja kulinda ddala ekyo kisobola okubaawo ku muntu ng'alinda bulinzi kulaba mambya ne gwe olina essaawa olina rimayinda oba okuwulira omwaziinyi bingi. Kakati bw'obeera nga olina ebisobola okukuyamba okuba nti ddala gwe tojja kulinda bulinzi kunoonya mambya kusala, osobola okuba nti nno gwe oyambibwa n'obeera nti nno omanya nti emambya esaze oba okumanya nti enjuba egudde obeere ng'osiiba okusiiba okutuufu okutaliimu kuteebereza. Kalombolombo akookubiri twagambye ayakuna dhaakira, alina okuba nga ajjukira bw'aba nga yeerabidde, asobola okuba nti yeerabidde nti yasiibye n'alya oba n'anywa. Asobola okubeera nti yajjukira nti agamba mu mbeera yonna oyinza okwekanga oba enjala n'emuluma agenda okugiranga bw'atera okuba mu nnaku ezitali za kisiibu ng'akutte ekintu akinywedde naye nga si mu bugenderevu, abala abadde yeerabidde. Kakati oyo abeera tasiibulukuse olwa hadithi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba man nasiya wa huwa saim fa akala aw shariba falyutimma sawma. Omuntu yenna yeerabira nga yasiibye n'alya oba n'anywa akkirizibwa okujjuza okusiiba kwe. Fa innama at'amahu Allahu wa saqaahu, Allah yamuliisizza era Allah yamunywesezza. Abamanyi ne bagamba nti Allah okutuuka n'okukyeteekako nti yakuliisizza yakunywesezza kiragira ddala nti akuggiddeko ddala omusango, tolina musango gwonna. Naye omukyala twagambye akabonero naye singa omuntu gw'olaba munno nga yeerabidde n'alya gwe wasiibye okimanyi nti yasiibye, kikkakatako okubeera nti omujjukiza. Allah subhanahu wa ta'ala agamba wataawanu ala albirri wattaqwa, muyambagane mu bintu ebirimu obulungi n'okutya Allah subhanahu wa ta'ala, wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, temuyambagana ku bintu birimu bubi na bulumbaganyi. Kalombolombo akokusatu an yakuna mukhtaara, kwe kuba nti omuntu ono akoze ebintu ebyo ebisiibulula yakikoze mu kweyagalira. Naye bw'abeera nga akakibbwa aba talina musango, nga mukama waffe nga omu ku basahaba ba Nabbi sallallahu alaihi wasallama eyawambibwa abawakanya abakafiiri b'e Makka abakuraishi ne bamugamba agambe nti akaafuwadde awakanya Allah subhanahu wa ta'ala era awakanya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ne bamubonyaabonya ne bamunyobonyaabonya paka ne bakimwogeza. Naye omusajja oyo Allah subhanahu wa ta'ala yassa aya mu Qur'ani ng'alaga nti olw'okuba yanyigirizibwa teyavumuvunaana, n'agamba illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Okuggyako omuntu aba akakibbwa okwogera ekigambo ky'obukafiiri naye ng'omutima gwe munda gujjudde obukkiriza, n'agamba nti oyo abeera nti nno tavunaanibwa. Naye aliwa avunaanibwa? N'agamba walakin man sharaha bil kufri sadra, ye muntu ayogera ekigambo ky'obuwakanyi eky'obukafiiri nga mwanjulukufu wa kifuba, amakulu nti musanyufu era akyagadde. Allah subhanahu wa ta'ala agamba fa alayhi ghadabun min Allah, oyo aba aliko obusungu bwa Allah subhanahu wa ta'ala, walahum adhabun adhim, balina n'ebibonerezo ebinene ennyo. Kakati Allah bw'abanga yasonyiwa ayogedde ekigambo ky'obukafiiri olw'okuba akakibbwa, butya ku muntu akakibbwa okusiibulukuka? Naye okukakibwa tukutunuulira mu mbeera eraga nti ddala kuba kutuufu. Kati ng'omuntu singa omuntu ajja n'akugamba nti gwe fula wano nti oli maanikaali, bw'otasiibulukuka ngenda kukuba oluyi, tupimamu. Bw'obanga oli muntu wa bulijjo, okukuba oluyi nga tekigenda kukukosoga nti kya bulijjo. Abavubuka batera n'okulwanira eyo mugundi ng'abaŋŋambye nti bagenda kunkuba oluyi n'entya n'ensiibulukuka, awo tugamba okwo si kukakibwa. Naye osobola okubeera nti oli musajja wa kitiibwa, amanyiddwa mu bantu be, mukulembeze, ng'okukuba obukubi oluyi mu bantu kalube lutono nnyo nga kiba kinene nnyo. Kakati tuba kiyita okukakibwa okutuufu. Oba okuba nti nno okukakibwa ddala kugenda kuteekako ekintu ekigenda okukosa, oli akwatidde emmundu, oli akwatidde ekiso, oli akoze ekintu n'olukyola nga kijja kukosa, awo bw'obeera nga okoze ekisiibulula
oba tosibulukuse kubanga okakibwa ddala okukakibwa okutuufu. Naye kuba ku bya muzannyo awo tugamba naye wayagadde. Kakati kyekimu abamanyi kye bayogera ku mukyala nti omukyala bbaawe bw'amukaka okwebaka naye. Tutunulira embeera z'omukyala. Bw'abanga omukyala yabaddemu naye akaagala nga bino bagamba nti asindisa asitamye nga naye yabadde alinze okugira n'agamba nti omusajja yankase yaŋŋambye nti gwe hajjati bw'otajja wano ojja kulaba. Awo tugamba naye wayagadde. Wandibadde omusajja omugamba bugambi nti ti Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba la ta'ata li makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, togondera mu kitonde nga kikulagira okujemera Allah subhanahu wa ta'ala. Naye kubanga okukaka kutuufu ekisajja kyonoonefu kiyinza okumutalakiraawo nga bw'agaana kijjaga nkutalase amala afune ebizibu n'abaana be naki. Kakati oyo ne bw'aba akikoze ye aba talina kibonerezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, era omusango gubeera ku ono omwami omwonoonefu. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala oteeke mu baddu be abawuliriza ebigambo ne babeera nti nno babigoberera, ne babeera nga bajeemulukira amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Naye waliwo kye njagadde okufundikira nakyo, waliwo ebintu abantu bye batya okukola naye ng'ate tebisiibulula, nga okunaaba. Tukyali bato batugamba nti n'ogeza n'onaaba oba osiibulukise kubanga obwoya bw'omubiri buyimirira ne bunywa amazzi. Ekintu ekyo kituufu, neekuba kuwuga ng'omanyi nti bw'onaawuga tojja kubeera nti omira amazzi. Okusiibako kuba kutuufu. Naye kijja okusibula ng'ogenze mu swimming pool kwegenda nga naawe okuwuga tomanyi, bw'osookayo olugwamu bw'oti gwe n'onywa oba osiibulukise era tokkirizibwa kgenda kuwuga. Naye bw'oba nga owuga oba okweyira amazzi oba okunaaba ebbugumu lingi oyagala kwewoweeza mubiri, tekirina buzibu bwonna ku nsonga y'okusiiba. Mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama omu ku basahaba be atunyumiza mu hadithi eri mu kitabo kya Imaamu Malik na Abu Dawuda agamba raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama bil arji yasubbu al-maa'a ala ra'sihi wa huwa saa'imu min al-'atash. Nalaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu kifo kye bayita arji nga yeeyira amazzi ku mutwe ng'ebbugumu limuyitiriddeko nga yasiibye sallallahu alaihi wasallama. Ibn Umar radiyallahu anhu ye bbugumu bwe lyayitiriranga ng'asiibye ng'annyika olugoye n'amala n'abeera nti alweyisaako okusobola okubeera nti nno akakkanya ebbugumu ng'ate yasiibye. Anas bin Malik ye yalina ekidiba kye ekiringa swimming pool nga baakikola mu jjinja nga akijjuza amazzi, ebbugumu bwe limuyitirako nga yasiibye n'agenda n'akituulamu ekifaananira ddala swimming pool. Kale tugamba nti okuwuga, okunaaba oba ekintu kyonna ekiyinza okukendeezaako ebbugumu n'ennyonta kasake kibeera kunywa oba kulya oba ekiri makulu g'ekyo kibeera nti nno okusiibako kusigala nga kutuufu. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Bw'aba wayina ekibuuzo yatafaddal. Sheikh abuuzizza okusenya kusiibulula omuntu. Okusenya tekusiibulula. Mukama waffe Nabbi sallallahu alaihi wasallama yasenyanga ng'asiibye mu hadithi entuufu ezitutuusibwako. Ate Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti lawula an ashukka ala ummati, singa tekwali kutya kukalubiriza bantu ba kibiina kyange, la amartuhum bisiwaaki inda kulli swala, nandibadde mbalagira okusenya mu buli swala. Makulu nti wandibadde kyatteeka okusenya emirundi 5 kobe nga wasiibye oba tewasiibye. Kale okusenya tekulina buzibu bwonna eri omusiibi. Ate ne Allah subhanahu wa ta'ala atwagaliza buyonjo. Kiri omuntu ayinza okyekwasa mu bukyamu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba la khalufu fami ssaimi atyabu inda Allah min rihi al-misk, nti akawoowo akava mu kamwa k'omusiibi Allah akaagala nnyo okusinga akawoowo ka misiki abakyesemezza mu bukyamu. Ekyo kibaawo n'osenya
naye ate ko tekajja lwakuba nti oluddewo okubaako kyoteeka munda awo okafunamu empeera naye obeera nga akajja lwabutasenya awo ofuna musango ogunyiiza banno. Nabbi sallallahu alaihi wasallam tayagala binyiiza bantu era omuntu abeera mu mbeera ng'ayinza okubeera nti avaamu olusu oluwunyirira banne ne lubatamya omuzikiti. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuuka nabbi takyagala era yatuuka n'okulagira omusajja eyali alidde obutungulu ng'awunyirira abantu mu muzikiti n'agamba nti fala yakrabanna musallana, abalidde obutungulu tasembera we tusaalira. Kale omuntu alina okwekuuma nga mutukuvu nga muyonjo. An-nadhafatu min al-iman, obuyonjo kimu ku kitundu ekyobukkiriza. Wallahu ta'ala a'lam.